nabambula w'omuliro akutte ennyumba ya munnamagye n'atta mutabani we ow'omwaka ogumu. Kahindo tafire ebibye byongedde okulinnya enkandago. Awanda muliro eri mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'ebitongole ebirala ebyokwerinda. Mulekerawo okuwamba abantu, mulekerawo okulinnyegere mu nteekateeka y'abooludda oluvuganya. Mbikuleetedde mu bujjuvu, ogenda kubeera ng'ate obyota buliro. Nja kutandika n'okutumirako yonna gy'ompulirira nti weebala okubeera nga weekuumidde nate ku mukutu. Rugaba yeebala kumpeeredde obulamu n'otuuka olwaleero ng'oli omu ku abo abatemye obukofu abafiiriddwako abantu bammwe. Omukama Katonda abatuweere ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde yeeyongera okubagumya. Olunaku lw'enkya insha Allah bajja kubeera malidaadi. Nabambula w'omuliro ng'ono kigambibwa okubeera nti yateekeddwa ku nnyumba ya munnamagye eyaliko mukyala we Adu Debora. Bino byabadde mu kitundu ky'e Nabweru. Ennyumba ya munnamagye amanyikiddwa nga Martin Ikwaru ow'emyaka 28 era nga kigambibwa okubeera nti obulumbaganyi buno obwaliwo, omukyala ow'emyaka 25 amanyikiddwa nga Debora ye yakwata ekibiriiti n'akumako oba n'ateekera ennyumba eno omuliro. Yatayiminga mukyala we omupya, mukyala wa Martin Ikwaru omupya. Njogera ku mukyala eyali anobye, wabula yatayiminga mujja we kko n'eyali bba. Bafulumya ennyumba okwolekerako mu kinaabiro okunaaba. Munnange ennyumba n'agiteekera omuliro. Ono teyafaayo oba abaana baali munda oba tebaaliyo, n'agikumako omuliro. Era wakati awo munnabambula w'omuliro mutabani we ow'emwaka ogumu Emmanuel Onam, ng'ono ne mutabani wa Ikwaru, yajjiramu era n'afiiramu. N'abaana abalala batwalibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka, era mu ddwaliro ly'Ekiruddu gye bagambibwa okubeera nti bafunira obujjanjabi. Kitalo nnyo, kitalo ddala eri famire ya Ikwaru. Naye bannamagye nga muyitiridde okufuna emitawaana emingi naddala eyo gye muwangaalira. Bino nno byali Nabweru. Omukama Katonda yeeyongera okugumya famire ya Ikwaru era n'ab'enganda abeere nga abagumya, ko n'abaana okuviibwako muto waabwe ow'omwaka ogumu. Kitalo nnyo, kitalo ddala ku buuyi obwo. Eyo nno nga tuvuddeyo buteerevu twolekedde mu bigambo ebyomukulu amanyikiddwa nga Kahinda Otafiire. Omukulu ono Kahinda Otafiire, ebigambo bye mubadde mujjanga mubiraba mu ngeri nnyingi nnyo kuviira ddala omwaka guno we gwatandikira. Abadde ayogera ebigambo oboolyawo bye twaligambye nti biri kontrale ku bikolwa eby'abakama be. Era ono tumulabyeko ng'avumirira ab'ebitongole ebyokwerinda okuggyayo eryanyi naddala okunyiga abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti, ab'ebyokwerinda abawamba abantu. Era ng'ono era takomye okwo. Occasionally ku mikolo emingi gy'abadde nga gyagendako nga ne gwe yakomye okubeerako olunaku olw'eggulo, era yavuddeyo n'awanda omuliro eri gavumenti. Ono twamulabako era ng'alumba mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'agamba nti bw'aba awulira nga ddala ayagala akulembere ku ggwanga lino, then aleme kuggyayo mukono gwa kyuma abeere nga butereevu yeenyigira mu kalulu akajja okubindabinda mu bbanga eritali ddene, abeere ng'olwo bannayuganda bye bamugamba nti tukuwadde akulembere. Naye nga Otafiire yali avumirira ekikolo eky'okubeera nti baagala eggwanga lino balifuule matwale oba teritole gye balina okubeera nti bafuga, nti taata bw'avaawo omwana yaddako. Kahinda Otafiire yavumirira ekikolwa ekyo. Wabula nabagamba nti ebiro bya Kahinda Otafiire birabika biriraanidde ddala okutuukirira. Nandi ki nga eno game oba kayite akabadi? Ebigambo bye biri too good to be true. Ebigambo bya Kahinda Otafiire biri too good to be true. Kubanga omukulu ono ebigambo by'abadde ajja ayogera mu gavumenti eno gye tuwangaaliramu, ng'abantu abadde bajja bajyogerako olwaleero tumanyi enkomerero yaabwe. Bangi aboogedde ku gavumenti eno nga bali mu kintu ne batamenteiningibwa. Actually kankyogere bwe nti tekibangawo mu byafaayo bya gavumenti ya NRA oba NRM omuntu ng'ali mu gavumenti munda okuboogerako ebigambo ebikikinike nga Kahinda Otafiire byayogera neeyongerayo mu kifo ekyo kyennyini nga kyakyalimu ne batamudroppinga. Kahinda Otafiire minisita mu gavumenti eno gyali mu kuwandira omuliro. Era olwaleero ku bigambo byayogera
twalira byengo rede yale kulira da eranga yagobwa da mu kifecho nayo tafira akyali mu kifo era tebakulaga nti notibu havuru avuddeyo ya dokonde minge bigambo byotafire not at all ne mulutalo olwokulwanagana ne corruption obobu lyake otafire yagamba bana Uganda baddembe okuyimukiramu ne beyiwa ku ngudo bana Uganda baddembe okuvaayo okulaga obutali bumativu bwabwe otafira contradicting ane bigambo byabe bitongole byokwerinda kubanga tujukira nti abe bitongole byokwerinda bo balangiria ne bagamba nti bana Uganda tebaina kuvaayo kulaga obutali bumativu bwabwe ku ngudo atebo tuulira otafire nga ayogera ebyongera mukungu mu government yemu then awe tugambira nti otafire yo too good to be true ebigambo binoteekwa okubanga mwabiteekateeka omanyi nabagamba nti abantu government yenu erimu abayaye bangi abayaye bano batuula ne balenga strategy oba ne bateekateeka okutema empenda ku ngeri kije bagenda okuteeka obulimba mitwe gy'omuna Uganda aberenga yeyongera okuba believingiramu tukimanyi bulungi nti otafire yomu kubakoledde mu government yene era yomu kwaba abagireeta bwe tuwulira ebigambo byali mu kwogera nga bikontana n'ebyo bakama aba bye bateeka mu nkola then twewuunya lwaki otafire takwatibwa ku nkona aronda nyakairima kamba twaliko mu byafaayo aronda nyakairima bwe yavaayo n'abanga ayogera ku byennanga muntu oyo yafira kunyonyi teyadda kamba twalekera mu byafaayo eri tumwine olwavaayo n'ayogera ku bya number plate electronic number plate oba giyite digital number plate n'agamba nti nno birimu emivuyo oyo ye baamugoba mu kifo kye yalimu era bbanga ttono nnyo twagenda okuwulira nti eri tumwine naye awo yatandikirawo okuwanda ebyama njagala era tuddeyo mu byafaayo omukulu amanyikiddwa nga Kirumira Kirumira Muhammad gwenjogerako yayogera byonna bye yayogera n'atuuka n'okutukubira ebituli oba tooki ku bituli ebiri mu bitongole by'okwerinda Muhammad Kirumira yayitawo ebbanga ttono nnyo engeri gye yali aspiringa ebyama byabwe ne bamukuba era njagala mujjukire nti tuyina abantu nga Meja Kigundu abo nabo baayina ebigambo bye baayogeranga olwaleero nga bafu nga mbulaga ekyo kyongera kulaga ki nti eitha bwabanga omukulu ono Kahindo Tafire tatumiddwa butumi bwa kwogera bino kuwoddeisa munna Uganda ebirobye bibale kubanga bonna be tubaddenga tujja tulaba aba contradicting ne government yene eriwo enkomerero yabwe olwaleero mugimanyi nti bali magombe tujukire era nga tutwerabidde omukulu Kale Kaihura bwe yavaayo okulaga kulyanye tonotono era n'alaga mukama we nti ye wa kitalo era ayina control ku kibuga Kampala mukama we yamuwa holiday n'amuretiringa teyakoma kumuretiringa wabula n'amutwala n'emabega w'emitayimbwa era n'avunaanibwa ebikolobero bye yalinga akola mu kibuga Kampala naye jjukira bwe yalinga akyakolera gavumenti era ng'agondera byonna bye baali bamugamba tebaamuvunaanako era ebikolobero byonna yabikola n'atuuka n'okwata abaana bonna abaali mu ghetto n'abatuma okukolanga bye baakolanga naye nga babikola ku lwa gavumenti ebyo byayogerwa omu ku baali ababbirukulwe mu Kampala eyali amanyikiddwa nga Shobi ye yatta ebyama ebyo bangi be tulabye nga bajja bakola eri effujjo lyonna lyonna nga tebakwatwako kati Kahindo Tafire bwe tumuwulira ng'ayogera bino naye nga mpaawa mukuba ku mukono wano ne gye buvuddeko mu mivuyo egyaliwo egy'omwami Bugingo otafire era yavaayo ng'awanda muliro era n'atabukira ne mutabani wa mwami Tibuhaburwa n'amugamba nti aa gwe toyina ku drawing a conclusion nga ab'ebitongole nga Uganda Police tebanavaayo kwogera gw'oli munnamagye era toyina kulaga nti nno conclusion ya crime eyo eyabaddewo eyafiiriddemu n'omuntu eyina kubeera bweti era otafire awo nawo tweraliikiriramu ne tugaana naye otafire bw'abanga ddala akubira ddala ku nnyama bw'abanga takolera bantu bano ng'ebigendererwa bino ebigambo bye tebikolerwa tebifevaringa bantu bano yali badde olwaleero bamuimpeachinga ddera ne bamugalire mabega w'emitayimbwa kubanga ne court martial gyeri era nga court martial eriwo okuvunaana abaaliko bannamagye ne bannamagye kikulaga ki nti ebigambo by'otafire bino bali mu kuplayinga kadi eri eya good cop bad cop nti newankubadde bakola ebikolobero bino omu ku bo avaayo n'akulaga nti newankubadde ebikolwa bino biraba bikolebwa
sibye bimukwe bye twalwanirira mu 1981 mpaka 86 era babikola kuvumaganya fe njagala bana Uganda mutebukera mubuke ndio tafire bigambo byali mukola byali mukogero lwa lero era nga bikuba bakamabe byongera okubikirira kiri ekifananyi nti government eri mukola ebikolobero omuli okutyobola n'okulinyirira eddembe ly'obuntu ekiwamba abantu etemu eriyitiridde eranga bali mukulaga nti government tebannagitwala mu mbeera eri eya dictatorship wabula bakulaga nti batambulira ku democratic rule oba leadership naye ng'ebyaddala in reality eggwanga liri mu dictator rule oba dictatorship rule batya otafira akulaga nti mwami tibuhabulu aleta mutabani we aberenga yagenda okukulembera era nakulaga nti namuwobukulu mumaje kubanga mu mateeka olwaleero mwami tibuhabulwa bwafa amaje gayina okutekinga over nga tewanaberawo general election bwabanga mutabani wa tibuhabulwa yadumira amajera yagakulembera tibuhabulwa bwafiira mu myaka gino ebiri oba ogumu oba etaano ani abagenda okutekinga over aba mutabani we naye olwokubeera nti baagala baleme kukikuteekamu kikuyingire mu mutwe gwe nga munna Uganda nti olwedde bakuwambye Oredo utambulira mu buwambe era oredo oli mu nfuga ey'obwannakyemalira bateekawo abantu nga bakahinda otafiire okukolera nga diversion okulaga nti newankubadde bo bali mu gavumenti tebawagira ebyo gavumenti byeri mu kukola oba munfuna bulungi oba temunfuna kati abantu nga bo otafiire kadi gye bapulayinga yeri omu ku bukadi omunana omukulu bwalina bwe nakumenyera nti eno kadi yabwe nambemu ya good cop bad cop eyo kujira mu Uganda Patriotic Movement olwayo nga bakulaga baleeta PLU ngani agikulembera mutabani wono eyajira mu Uganda Patriotic Movement ate ne bakuteerawo embeera nti okay international community etwe mulugunyako nti government yaffe eri rotten bwe kituka kutyobola kw'eddembe ly'obuntu naye international community bwe tugiteerawo embeera ne tuteekawo abantu nga botafiire nga boogera obulungi ku government obanga bakonjera ebikolobero ebigambibwa okubeera nti bikolebwa government then international community ejja kugamba tewankubadde government eno mbi erinamu abantu abalungi nga botafiire eyo nayo option ndala njagala ggwe munnayuganda obeere kini nyero ogenderere ebintu ebyo obitunuulire kati ekyo bwe bakijjawo tutunuulidde eggwanga nga bakugamba nti wabeerawo okurijinga akalulu oba okubba akalulu otafiire najja n'akugamba nti mu ggwanga eriri democratic nga Uganda eririmu obwenkanya tewali baddewo mbeera yonna gye mwalitadde kuba political opponent tewali baddewo mbeera yonna gye mwalitadde kuba political opponent mubaleke batambule batalage ggwanga era babunye enjiri yaabwe kubanga ebimu ku bye twalwanirira yeggwanga okubeera nga lirina eddembe n'obwenkanya mu kukuba akalulu nti akalulu ne bwe kanaaba kateekerwateekeddwa ne kabbibwa kuba gavumenti ye kateekateeka eriwo naye bwe kanaateekebwateekebwa ne kabbibwa bajja kuleetera akatambi k'otafiire bakugambe omu kuffe yavaayo n'ayogera bw'ati ne bw'ati ne bw'ati ku nteekateeka ey'akalulu era bwe nnawulira otafiire ng'agamba nti Kyagulanyi mumuleke atalaga eggwanga nga takwatiddwako takubiddwa ku mukono nga tewali kintu kyonna kikoleddwa namanya otafiire ono ayina ky'ayagala okukola ayina ky'abikkirira naddala okuva mu international community tuli mu mbeera ng'eggwanga lino oba gavumenti eno teyina buyambi ng'ababadde bagivujjirira bagijjeeko omukono lwa bikolobero n'effujjo erikolebwa bangi mutera okuleeta ekya anti-gebiro yateekebwako omukono mu meyi w'omwaka oguwedde naye ndi omu ku abo abajulira era abagamba nti international community tejjeewo obuyambi lwa anti-gebiro not at all ejjeewo obuyambi olw'okutyobolwa kw'eddembe ly'obuntu ettemu eriyitiridde ekiwamba bantu ate nga kikolebwa ab'ebitongole abalina okuprotectinga omuntu ebitongole ebyokwerinda kati international community bwewulira bino egamba nti awannyo waawo abantu bano be tuvujjirira beebamu ate omuwendo gwe tubawo okubeera nga gujuna bannayuganda bo bagugulamu mmundu bagugulamu mukka gubalagala na kugula bimotoka bikkakkanya bujagalalo ate mu kifo ky'okulwanagana n'okumalawo obujagalalo n'ekibuleeta kakati awo botafiire nga bano bwe bavaayo kyekiri n'akabadi abakulu ke bali mu kupuleyinga nti ogenda okuwulira ng'abantu nga Gashumba Dawudi Kabanda bajja ne bakubulya ne bakugamba nti mwami Museveni alemereddwa okulwanagana n'obulyake
n'obukenuzi mu ggwanga. Naye ate ne bakulaga nti nate ye mutabani we alina potential ne capability erwanagana n'obulyake, era ne bamukutendera ne bakugamba ye muntu yekka e Uganda wano alina omwoyo gw'eggwanga. Ne bakulaga nti nno yajoyininga n'amagye olw'omwoyo gw'eggwanga gwalina. Lwaki? Ye kadi yabwe gye balina ya good cop, bad cop. N'olwekyo baganda bange, temugendera nnyo ku bigambo by'otafiire, mubigenderere nnyo. Mbadde mpulira ebigambo by'omukyala Betty Bakireke. In fact, kambikuwe nako naawe obiwulire. Omukyala Betty Bakireke kumpi naye tetwawukanye, kubanga naye agambye nti otafiire ali too good to be true. Mu gavumenti eno yali badde yaddadda ku mabbali nga baamugoba dda ne mu kifo kye. Kadaaga bwe yavaayo okwogera byayogera n'alaga nti nno gavumenti eno era ye yagiteekawo, era 2016 mwami Tibuhaburwa teyali wangudde. Kadaaga baamuggyawo era ne bamulaga nti munafu nnyo. Abantu bangi be tulabye nga badroppingibwa oluvannyuma lw'okwogera bye boogedde. Peter Lweru yali ku mwanjo nnyo magye. Peter Lweru oluvannyuma lw'okwogera byayogera, Peter Lweru yadda ku mabbali. Eri tumwine oluvannyuma lw'okwokya gavumenti eno bwe yavaayo n'agamba nti nno police ayina right to shoot you and kill you bw'obeerako ne levo gy'oyitiridde okuyitako, naddala mu kubeera nti olaga obutali bumativu bwo. Eri tumwine baamuteeka ku mabbali kubanga baali balaba ebigambo byayogedde bibookya, ebigambo bya otafiire byokya gavumenti. Naye lwaki ye tadda ku mabbali? Lwaki yeta stepping a down? Kikulaga nti n'otafiire atumibwa bitumibwa. Nga nfundikira programu eno, kanfundikire n'ebigambo by'omukyala Betty Bakireke, naye owulire bw'ayogedde. Nkiwate twawukanye nnyo, kubanga ebintu bino bwe bibanga bwe biti bwe bitambula mu ggwanga lino lye tulimu, kibeera abunomu okubeera ng'omuntu ng'otafiire akyaliwo ng'era akyakola byonna by'akola ku ngeri gyayo kyamu gavumenti ye. Kubanga gavumenti bwe baagireeta era tukitwala nti bo be bannannyini NRM oba NRA, kubanga y'omu ku abo 27 abaalwana okuleeta gavumenti eno. Kati olwaleero bw'akulaga nti awanda era akoye ebikolobero bya gavumenti, kyemwagala otugamba nti emyaka 4 gavumenti eno gyekwatidde ekintu, otafiire yaakabira bamwaka guno, otafiire abirabye mu 2024 kuva gavumenti bwe yatwala, bwe yaba yatekinga over mu 86 mubirabye mu 2024. Kyagala otugamba nti fujjo lyonna n'ebikolobero ebibadde bikolebwa emabega yonna abadde oke nabyo. Otafiire olwaleero lw'olaba nti nno bakunyigiriza nnyo, era bannayuganda bali mu mbeera mbi. Mulekeraawo tulimbalimba buli kaadi yonna gye mupuleyinga erabibwa, era bannayuganda bagyotabuliro. If not, then otafiire teekateeka kofiniyo, kubanga bakamawo bennyini bajja kwejjirawo, kubanga balaba obookya. Bw'obanga toli mukolera bo, then teekateeka amagenda go, kubanga balaba obookya, obutambi bwo bwonna bubakuba. Ekyo nkitadde era akadde konna tulindirire abankuumire. Tutambude ne Sheikh Ashraf, munoonyeko gwe nayina embeera mweyita etali nnungi, akulombereddwa embeera ejja kudda mu nteeko. Mbaagala nnyo, tuddingane mu vidiyo eddako. Kambalekere Betty Bakireke, omubaka ow'emukono, naye ng'abannyonnyolera ku by'otafiire. Mweraba ebigambo by'otafiire binyuma binyuma, naye era obeerako mabega. Don't allow people to tell you we are stealing on your behalf. Leaders don't steal. We don't elect the leaders to steal. Bw'obanga otambula nga ogoberera ow'NRM kwabo abaluddemu nga mulina gye mulaga, kati bw'oba ovuga emmotoka nga mulinnya olusozi nga maaso eriyo kiroole ekitisa emiti gya kalitunsi, oteekawo sipeesi tekidde mabega ne kikulinnya. Gamba abayinza okugoberera otafiire afaananira ddala ekiti ekiti kimagulu 10 kyetisse omusenyi omuyitirivu, batambula eno bwe kisimbula bwebakiteekayo ebijinji. Kibeerako walako kubanga kiyinza okudda mabega ne kikulinnya. Mwami Kayindo, otafiire byayogera biri too good to be true. Nze gyendi birungi nnyo, too good to be true. Birungi nnyo okubeera ebituufu. Omanyi kasita ekintu kibanga ekirungi ennyo omanyanga si kituufu. Because obuuza nti Kayindo otafiire bino yabitegedde ddi? Era abantu aboogera ebigambo bwe bityo ku mwami Museveni babeera bakola, babeera mu bifo nga mwami Kayindo otafiire byalimu. Era bwe babibaamu ne babyogera babisigalamu bulijjo.
omuntu asobola genda kwato mwana olwokuba omuvubuka agambye ndi mukumi wa Bobi Wine n'atwala emmotoka n'amukuba n'amugya mu sapuli n'akola atya asobola okubeera ne minisita amwogerako ebyo so waliwo enkola eri mu butabo bw'abakuusa akamu kubo bakayita 48 laws of power kawandiikibwa omusajja bamuyita Green Roberto mulimu etteeka erigamba nti steer the water and catch the fish nti bw'obeera nakyemalira tabangulanga amazzi osobole okwata ebyennyanja kakati gwofunayo omuntu omu n'abyogera nga wuwo osobole okulaba abameka abalala ababitambulirako tetulina kyetufiirwa ku hyipinga bigambo by'otafiire kubanga bituufu oba otafiire ebigambo abyogerera mu mutima ky'oba mu mutima ki ffe tulina okubihyipinga kubanga bya mazima